busubuzi bye bimu ku bintu omuntu asobola okuwabula n'obuwangaaliramu n'ofunamu ye muntu oyo abeera buwangaddemu. Ku mulundi guno twegatiddwako Haji Magoba ng'obusubuzi abumazeemu emyaka egisoba mu 10. Agenda tubuulira bukodyo ki gw'omusubuzi omupya oba obumazeemu ebbanga ettonotono bw'olina okukozesa okubeezaawo bizinensi yo. Ate bwe tweyongera mu maaso, obadde okimanyi nti Uganda Airlines omwezi guno gw'etandika okubanga esaabaza abantu, biki byegenda okubanga eyongera ku kitongole eky'ebyobulambuzi? Nkwaniriza ku programu Ensimbi n'Emirimu, nango Mumbejja Ndagiwe Leila. Obusubuzi kye kimu ku bintu gavumenti ya Uganda mwejja ssente eziwererako ddala mu ngeri y'emisolo egy'enjawulo okuviira ddala ku income tax, nga guno gwe musolo oguggibwa ku nnyingiza y'omuntu, import tax abasuubuzi bye bagula mu mawanga ag'ebweru, nga kuno kw'otadde licenses eza KCCA n'ebirala. Emisolo gino wogigattako okufulumya okulala okubeera mu busuubuzi okuli rent akyukakyuka ng'ate yeeyongera, abakozi n'ebirala, kiteeka abantu abali mu mulimu guno ku buzibu olw'ebisale ebingi ebigwetoolodde, nti oluusi kisindikiriza n'abaguyingiramu okulemererwa. Ng'era leero mu programu Ensimbi n'Emirimu twegatiddwako omu ku basuubuzi abaludde mu nsiika eno, nga yakazibwako erya Haji Magoba, ng'era amanyikiddwa nnyo ku lwa speed gy'akulaakulanidde mu bizinensi ey'ebyobusuubuzi, ng'eyatandikira mu kaduuka akatunda ebya kyakala kyakala ali mu maduuka agawererako ddala n'ebyobugagga ebirala bingi. Ono atusiikidde ekifaananyi ku bukodyo bw'oyinza okukozesa gwe yakayingira mu busuubuzi na biki by'osaanidde okumanya okufuna obuwanguzi. Ntandikwa yange mu mulimu guno ogw'obusuubuzi takaluubirirwa nnyo mu ntandikwa, kuba nalinawo omukisa nti taata wange yali omusajja alinawo obusobozi mu kuntandisa. Ekyo nkyenyumirizaamu. Yali musajja naye musuubuzi ate nga mulimi. Ntandikwa tiyambeerera nzibu. Na taata wange okusinga yampa nnyo magezi, kuba mu biseera ebyo ssente z'obulimi newakubadde yalabikanga nga omugagga w'oku kyalo, naye nga nawe bumanyi ssente y'obulimi. Obusuubuzi bwange nabutandika si mu ngeri ya kugamba nti era nze natandikira mu kaduuka. Naye taata wange yateekawo akaduuka newakubadde ebiseera bye twakakolanga ffembi, naye natandikira mu kaduuka eri mu kyalo. Waliyo akaduuka gakatunda bwa kyakala kyakala nakanteekamu, naye nange kinenyumiriza oba oboolyawo okwawukana ku baana abalala benavubuka nabo, ate mwe tunange nali mwesigwa. Ndoza taata wange yanjagala nnyo olw'ekyo. Bannange kigambo saving ku bizinensi kigambo kikulu nnyo. Omuntu alina kusavinga kusinza kyaba afunye. Tegamba nti naddala mu ntandikwa wateekwa okubaawo obujiji. Naddala vuuka ennaku zino ekyo ndoza tibakyagala. Naye ffe emabega emirimu gyali mitono. Guno omulimu kati omulembe guno gwe gugaziyiza emirimu emingi. Mwe mujjidde intaneti n'omuntu n'omusanga atudde ku kafe ng'akola emirimu akolera ku kompyuta. Edda bitaaliwo, edda waliwo emirimu ng'esatu gyokka, nga bw'otalima obeera musuubuzi oba makanika. Mpozi n'ogwa wooteri. Nzize ntambulira mu site si mulundi gumu. Leero abantu baakubanga bayinza kukulaba mu kiseera kye nnaakulabira naye gye nvudde. Ogenda okuyita gye nvudde kitwala n'obudde buwanvu. Gyenvudde wawanvu naye nga tuzze mu step by step. Ffe ssente sezitugwiridde gamba ti oba tuzze tutambulya step by step. Kapito abantu bakirowooza nti kyekintu omuntu kyafuna okuva somewhere n'akiteekaawo n'akikola ki n'atandika okukola. Naye kapito bamuzimba nga bw'olaba, era bw'oyagala okuzimba ennyumba n'omanya nti njagala kuzimba nnyumba naye nteekwa kusooka kukola ki. Basi ina ssente amatafaali nsobola okugenda ne ngakola ki ne ngeekubira. Kati awo mu mbeera efaananako bw'etyo nti era ojja kuyita mu bintu eby'enjawulo okumufuna okusinziira. Kati olaba abantu bagaya nnyo emirimu egisookerwako so nga ate gyogikola ki gisobola okuleeta kapito otuuke ku guno omunene gw'oba era oyagala. Kale awali ekizibu nti emirimu emitono gisobola okutuusa ku munene
nego kufunia capital. Tola bankati ngechi yombe sabantu ku rent. Tirenti. Nenti teina buzibu. Kuba yera tuina wono okoli abatali rent. Naye omuntu agenda na jene bamugamba ti kizimbe gundi kichawedde oba kizimbe ki oba mfuna naagenda akigwamu naakipangisa. In fact naapangisa duuka atinga capital takola ki? Taina. Kugamba taina stoku ayinza kulwanyisa rent eyo gyakoze ki? Gyagenda kuteeka mu gyagenda kusasula. Tugamba ofuna eduuka bali kuwadde ku 5,000. Ofuna bulungi? Nego yino obukadde butaano ati ngojja kusasula 5,000 buli mwezi kisoboka ekyo oba ogenda kukola mulimu ki ogunaaleeta amagoba aga 5,000 kati abantu tibeepimira nfuna bulungi tapimira sente ze weziyina kukola ki kulaga so kati ate oyo w'emiliyoni 5 yandibadde obanga agenda ku balibali n'otandika yakaduuka mu mbeera efaananako bwetu kubaku ate bw'okatandisa ebbali ko kabaka amaanyi kurenti entono y'emitwalo 10 w'ebitondozo oba obitegedde ate ezo sente ziba zizitowa gy'obaolaze kati enteekateeka olumu yetuleetera ebizibu mu kuntandikwa okusuubula kwangu naye okubala abantu okubala kwe kututawaanya okubala mu busuubuzi kwama kintu kikulu nnyo nandi okubala kutwalira musi kubala kuno nti bbiri gatta ku bbiri nti abantu kubagwa nedda okubala nti kino bwe nkiteeka wano nga bwe nkugambye ti emiliyoni 5 zino bwe nziteeka wano nsobola nga renti ya 5,000 nsobola okufuna ekikiri mu kubala kwa munda kwa kulowooza okubala okw'okulowooza okwo kwe kuleeta ekizibu kati omuntu n'alowooza nti ye buli watadde asobola okufunirawo ki sente osooka kukola research nga tonnatandika ku kyogenda kukola okunoonyereza kintu kikulu nnyo ekyo yesu oyinza okuba nga olinawo gye capital naye ku kyogenda okukola okunoonyerezaako ekimala at least nze nandibadde ndaba nti oyinza n'okusooka okufaanana ng'omukozi w'ogenda wali okukola kubanga abantu abamu balina chance ng'olina akakadde kuno tosooka kukateekayo mu bizinesi soko omale genda kufuna oba wa haji gundi awo oba obuyina omukisa n'ogusaba w'omulimu osobola nosooka n'omusaba w'omulimu ekyo kyeweegombye okukola nga nandi nkole osobole okunsasula buli mwezi nja kuyi gundi nokola nti nja kukola maji nja kukola naye nga gwe kyoyagala oyagala kuyiga ki akwasaganyamu ekintu ekyo oyagala kuyiga mulimu so kali ka capital ogenda okukatandisa gwe okukateeka mu kintu ekyo nga risiki z'okufa sente ezo zikendedde manyi kuba olina obukugu olina n'information naye omuntu ajja n'ayingira mu kintu nga tasoose kuki oba kukinyonyerezaako oba kukifunaku experience okusoomoozebwa kwendabawo kati saawa eno abasuubuzi bonna okuliwo nti tekuli nnyo kubanga era okusuubula kubaddewo okuva edda nedda nze nsuubudde ku mirembe egy'enjawulo nfuna bulungi naye ku guno omulembe ndowooza kiriwo gavumenti butateekerateekera bulungi basuubuzi era ndowooza bwe buzibu bwokka obuliwo netunuulira omusuubuzi wakati awo wabulawo relationship enkolagana gavumenti n'abasuubuzi buli omu n'abeera ng'alinga ali mu lutalo ku munne so nga ate omusuubuzi nze ndaba yayimirizaawo eggwanga obukodyo obwo mu kusuubula si bw'amaanyi nnyo kubanga nze nsuubira nti omusuubuzi gwe mulimu abamu batugamba nti gwe mulimu ogukolebwa n'omuntu atasomyeko temulimu nnyo obukodyo buli awo kubanga ebintu ebisinga nti wandibadde otunuulira oba tugambe okutayiminga akatale sizoni n'ogamba kati ngaffe ab'engoye olumu tutayiminga tugamba nti mubudde obwa December awo abantu baba baagala okwambala ku ngoye ez'enjawulo oba nfuna bulungi kale nojja niweetegeka okubeera nti ozibaleetera kekandibadde ng'akakodyo akalimu naye sirabawo kakodyo kanjawulo nkubira mulanga gavumenti
nti omusuubuzi emulowoozeeko nnyo. Mwebaka bwe nsooka mbusindisa eri gavumenti. Emulowoozeeko nnyo ng'omuntu ayimirizzaawo eggwanga. Nze ate nali ndowooza n'okulowooza nti oba omusuubuzi afunengayo n'ekifo mu paalamenti, naffe batufunire ekifo akiikirirwe. Kubanga singa naffe omusuubuzi tuyinayo atukiikirira. Bano bagenda ne bagamba nti tuyina Minisitule of Trade. Naye omuntu atamanyi nakusuubula, tamanyi ne bali basuubudde, tayina kyamanyi. Naye twagala omusuubuzi ng'ava muffe butereevu. Ate naye asobola okukomawo n'atugamba nti banaye gavumenti obuzibu bweyina bwe buno. Naye tukoze tutya? Twekolemu omulimu tusobole okubeera nga tuwa gavumenti. Naye naffe ne tumubuulira nti agenda ogambe gavumenti eteeketeeke bweti, ojja kulaba nti omusolo egufuna ate nga n'abasuubuzi tebakaluubiriddwa. Batugamba nti weweekuumira mu kumanya ofunamu bingi. Bannaffe abasuubuzi, katusuubire nti nno mufunyeyo ekitono kye muyiga ku butya bw'olina okuddukanya bizinensi eno oba bizinensi yonna gy'olimu, kasitebera nga erimu eky'okusuubula. Tugendawo mulamu katini, tosaanidde kuvaawo.